katuwesonga lwachi webali embera bwecho bwebadde encha ya lero wano mu Kampala nga basubuza bakolera ku kizimbe kino bawakanya ekyo kugala kizimbe kyabwe atenga basasula dda kyokka bano polisi tebakkiriza kweyongerayo na kwekalakasa kuno era wano etandise okukuma ekizimbe kino nga tewali muntu yenna akkirizibwa kukisemberera bataddewo n'akaguwa naye nga bagaana abasuubuzi abasasula renti waabwe olwedde kigambibwa nti ekizimbe kino kyatundibwa ng'era okuva ku lutanula wiiki ewedde ab'ekitongole ekiwooza ky'omusolo ki Uganda Revenue Authority kibadde kibanja nannyini kizimbe kino ategerekeseeko eryazziwa tewali musuubuzi n'omu mu kizimbe kino abangibwa ssente ez'obupangisa naye ate ekizimbe kiggaddwa tukoowoola revenue nti abapangisa abali mu nnyumba muno eno commercial building nti landlord bamukwasaganyiza bw'aba tebasobodde mukwasaganya ffe batukkirize ng'abapangisa kubanga wano tetubeererawo bwereere revenue etegeragana n'omugagga ne taking over nebanga ekizimbe yekijjamu ssente n'abantu bo nga bakola abasuubuzi bano bategeezezza nga nnyini kizimbe kino bw'alina okumala ensonga ze n'abakulu ba URA nga bo mu kiseera kino bafiiriddwa bya nsusso akabanga ke bamaze nga tebakola emaali eri munda tetukola tutudde batugulire ffe tukole bw'oyitawo bakukuba bukubi migo tukole tutya gavumenti eveeyo Museveni nga bw'agenda ayamba buli omu n'asasanya ssente mu ggwanga muno kiwulidde etuyambye kubanga tumusasula omusolo tusaba ekizimbe kino kiggulwe mu bunnambiro mu kiseera kino ekizimbe kikumibwa magye na poliisi kyokka nga kigambibwa nti URA etuuse ku nzikiriziganya n'abakulira ekizimbe kino abasuubuzi tubeetondere olw'ekibaddewo naye nga kigenda kuggwa tetulina buzibu nabwo tubeetondera nnyo nga bwomanyi mu ggwanga lyonna si ffe tusoose okubanjibwa omusolo ya kya kya buntu naye tukimaliriza mu ngeri y'emu n'abavuzi ba takisi z'entebe wano mu paaka enkadde bakombye kwerima nga bagamba nti si baakuva mu paaka eno nga bwe bategeezeddwa bano bagamba nti abakulu okuva mu KCCA wamu n'ababakotisa babagobaganya mu paaka kubanga waliwo omugagga ayagalawo kyokka bano bawize nga bwe batagenda kuva mu paaka eno tetugenda kuva mu paaka era tetusoboka ekyo tekisoboka tetulina gye tulaga oba baagala oba tebakola ki era ffe tugenda kkeera wano ku olwo bwe kiba kyetaagisa butakola ku olwo olwokutaano tetugenda kukola motoka tetugenda zitambuza siteji zaffe ziri gazetedi era bazimanyiddwa bino bunyomi bwakutunyooma nakwagala kutuyiikiriza kutujjamize nkole nga KCC ne bana baffeera bagezezaako okuja lipako nga bagiraga nti ntebe siteji kyekizibu mu paaka bandisoose kujawo motoka ezo ziri ku street ne bazitwala mu bifumu ezirina okubeera abakulu bano bategeezezza nti ekifo kino kyabaweebwa omukulembeze w'eggwanga nga mu kiseera kino ababagobaganya beenoonyeza byabwe akakiiko ka jiiki pulezidenti Museveni yakakwasa omulimu gw'okulabirira takisi n'entambula n'okumalawo obukuubagano lwaki sematimba ne bannaabafere be basooka okwogera ku nsonga zino omukulembeze w'eggwanga twali twakamukyaza wano mu paaka enkadde n'atuwa obweyamu ffe bamufuna mpola tube nga tukolerawo lwaki olwaleero tusemberedde okulonda okujja ate gwe n'oleeta kino kyokka amyuka akulira kotisa Rashid Sekindi agamba nti ensonga eno abavuzi ba takisi bano bazi bagimanyiiko nga kateguweza omwaka mulamba nga bakimanyi bulungi nti wagenda kukolebwawo oluguudo ono era agamba nti ebyogerwa ba takisi bano nti baliko bye beekobaana nabo okubagobaganya si bituufu kamera zitulabye nnyo nti tubadde bajulirwa nnyo okulemesa abagagga abalina polotisomu abaayagala zizimba nga tugamba nti tebasobola zizimba kubanga baagula mu bukyamu ebyo byonna abamawulire gabirina Flavian Nkuze BBS Telefina Gambuze